abatulaba abalaba embozi omukenkufu bebaziza nnyo okuwanga yakadde buli lwa Sande nemugoberera mwebale kulaba mwebale kunyumirwa n'okusingira ddala mwebale kuyiga omukenkufu Nyanzi Julius yali ku telefina yo webale obutakyusanga era newekuumirawo era tugamba tutya nti mwabaka twegattako welcome aboard mwebale kubukira ebuuka amanyi waliwo okubuukira ekwami naye bwebanga ebuuka bubuusi nga yetebonaabona najjamu wansi eno yesinga okuba ennungi ng'eyo nno gye bayita batya aircraft era ffe tugamba nti abasinga twabaleka mu witchcraft ffe tuli mu aircraft tuwererezaawo ku prof by research ku Equatorial era ebirungi w'obisanga twatandikira mu stevia ne tudda mu bulosa asuji nyama ya fene nsenene projects nyingi nnyo era gwe abadde asubwa ebbanga lyonna tukugamba tutya tunoonyeko ku YouTube programu ezo jazisangayo oyongere okuyiga anti ekyuma kiwagala kyuma era nga prof by research tukontola bukontozi bintu bingi bye tuyize ebyokwekulaakulanya oba kiyite wealth creation n'ebyobulamu era nga bwe nabagamba nti olwokuna tubeera mu kwekulaakulanya wealth mu gatali k'omufufu akanyomero k'omukenkufu sawa nnya n'ekitundu ate ku Sande netusalawo netugamba katutambulireko mu byobulamu era nkugamba nti agwe atugoberera naawe eyakatwegattako tukugamba nti welcome aboard era gwe muganda wange omusiraamu ali mu saumu tukugamba tutya assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu atewe mukristaayo naawe ali mu budde bwakalema oba atera naasiibako tukugamba tutya naawe shalom ate abalala mwenna tubalamusizaako nnyo zino ze bayita emboozi omukenkufu olunaku lwaleero tugenda kwogera ku kirime oba ensigo ezikyasinze okunoonyerezebwako mu nsi yonna ensigo zino ze bayita black seed oba habat sauda muzze mumuwulira babintu bingi ebimwogeddwako era abaganda bange era mikwano gyange abasiraamu bakimanyi bulungi nnyo Nabi Muhammad okusaasira n'emirembe bibeere ku ye yagamba atya nti ensigo zino zijjanjaba endwadde zonna okujjako okufa n'obukadde ate okufa n'obukadde si bulwadde kubanga ffenna tugenda kufa ate ffenna tugenda kukaddiwa naye nga kitegeeza nti ziyamba ku ndwadde ziri endala zonna ensigo zino za mulembe nnyo ate nammwe abakristaayo abakkiriza mu kitabo kya Isaaya kitabo kya Isaaya bazogerako nnyo bwoba olusomye kitabo kya Isaaya sura ya kumeka sura ya 28 olunyiriri lwa 27 genda osome bikulewo zabidayo genda obikulewo amwana oyo yasoma ku Freemasonry naye Bayibuli yagisuula eri takyamanyi kumanya biri mu vanjiri genda obikulewo zabidayo olabe olunyiriri olwo kye lugamba naye ng'ekisinga okuba ekikulu ono gwe bayita Habat Sauda mu lusayansi tumuyita Nigeria Sativa mu lubotani mu lusayansi Nigeria Sativa ate abalala bamuyita batya abayindi bamuyita Kalonji ate bannaffe Abawalabu Habat Sauda n'abasiraamu abalala bamuyita Habatas Baraka alina amannya mangi yakyasinze okutumibwa amannya Omungereza n'amuyita atya n'amuyita Black Seed oba Black Sesame ate Omumerika n'amuyita Black Cumin ate Omujama n'amuyita Black Onion kugamba ensigo zirina amannya mangi nnyo zino era y'ensigo ekyasinze okunoonyerezebwako mu nsi yonna bantu bangi bagikozeeko research naddala bannasayansi era nga mu Africa prof by research tuli basaale nnyo mu kunoonyereza ku nsigo eno kubanga n'okugirima tugirima tulina abantu bafa betwegiriza okulima ebirime ebyenjawulo mukuna amatovu amazungu milk thistle stevia kalitunsowa lemon
mulimi ebintu n'ekirungi tubawadde akatale tewali atoma kati mulimu kulima flax mulimu kulima omwennyango stingi ne togera gwa abadde asigadde buloba tukugamba tuchajibukire anti tuviramu wali ku nsimbi ziwome buli omwe nsimbi zimuwomere n'olwekyo black seed lwaki njagadde okumwogerako kubanga aina ebyafaayo bingi nnyo eranga publications oba ebiwandiko bya bannasayansi ebyakafuluma ebikwata ku nsigo eno bisobane mu lukumi kitegeeza nsigo ya byafaayo nnyo eranga ebyafaayo biraga farao gwe bayita King Tut King Tut temwagala tsoma byafaayo King Tut ye farao akyasinze okuba omuto yagenda ku Namulondo oba yatwala Namulondo yaba Misiri. Yaina emyaka 9 bibatu bino bibiri ujako olugalo lumu yaina emyaka 9 era yafa mangu abalabe yaina abangi ne lwokuba yali mu musayi muto era yafanga aina emyaka 19 na era yaina maski bwe bamuziika mu piramidi kati piramidi kati baziziza mu Cairo mu erabo museum eyo bagiyita Egyptian museum eyo mwebateeka ebyesigalira bye naye ekyafaayo kiraga nti bwe bamuziikula ye yali mulamba naye yalina ebintu bibiri ebyewuunyisa enseeno masiki eyo eri popula nnyo yatambula mu nsi yonna neevayo mu Amerika nedda Bufalansa nedda Budaaki neddawa ngeitambula nga bagyewunye yali ekyalinamu bulungi kugamba ngaekyali full masiki eyo bagita Tuti mask, King Tuti, wabwa wasenga gubaita Tutuhamun, mulumisiri, Tutuhamun, ne inga tumusako ne tumita Tuti. Masikia ya ripopula inyo, ne bamusanga ne masikia yo, ne Habat Sauda Butono bamusanga yo mupiramidi ye, mupiramidi ye yo bamusanga mbutono, yari amukoze sanyo, ilaba aliba mumusize, vya wabiafo, ne inga yari wamu lukumbine, miaka minje jiseo. Kati tuli mu 12 23 miaka mingi nyo naye ye mu 12 yali akyaliwo newe bakyusiza mugundi ye ebisigalira bye bamusanga akyali mulamba nga ne masiki ajina ne Habat Sauda kwa bazungu katutambuza Habat Sauda ono mu nsi yonna abantu bamulabe nti abasajja bano abamisiri bali bagezi ekyovula ba civilization yatandikira eyo mu Misiri ate nga ne Misiri eveno kubanga fatu tubawa amazzi fatu balabiridde banga lyonna n'olwekyo byafaayo bya Habat Sauda nti babisanga ne King Tut omuvubuka oba omusayi muto yali kabaka we Misiri ku myaka 9 yafa azadde abaana babiri abantu bedda baali si mmere myaka 9 nayisebo nga amanyi okucyanga matatu yatulekera ezadde lya abaana babiri naye ng'ekikulu kiri nti Habat Sauda ono wa byafaayo nnyo lwaki wa byafaayo nnyo nga bwe nagambye nti ayogerebwako nnyo mu kuruhani ekitiibwa wamu ne mu Bayibuli neera ne mu sayansi ebimwogerako bingi kati lwaki twagala tumukozese kubanga ddagala Habat Sauda ono ddagala ly'amaanyi nnyo kubanga Habat Sauda ono nga bw'omulaba nti Muddugavu alimu carbon irangi mu science tuina kye bayita carbon dating okubala emyaka basobola kugamba olwazi luno lwa myaka bwegiti naye ebintu ebiri mu carbon tebitera kusaanyizibwawo oba tebisaanawo kyovulaba King Tut yali akozesa Habat Sauda maiti ye bagisanga kyali namba nga bwe bamuziika emyaka 10 nga giyiseewo basanga nga ye akyali nga bwe bamuziika kitegeeza ki kitegeeza nti carbon ono akumeking okuba ow'amaanyi era kati bw'okozesa Habat Sauda amagumba gaba magumu sikini eba yeeyo eba teyiikayiika obeera mulamu obutofaali oba body cells zanguwa kugamba okulaba nga zeerwanako ziba z'amaanyi lwa carbon alimu kyovula bamuddugavu mutera n'okukozesa kumanda activated charcoal nga bwe ntera mu basomesa kati Habat Sauda
adavirizo obutofaali n'abukomyawo obubabulamu kati nga bolaba abalina alusansi kyofala baganda bange abasiraamu nga bagenda okusiiba bamwekwata bekwata nnyo Habat Sauda hafuna amazzi n'ata kacayi ekiro kuddaako oba ne bwaba asiibula okusewa no kufutaali n'anywako n'anywako mpola mpola ayamba nnyo ku lubutoro mawulidde abamu nga oh, ebyokusiiba byatama lwensiiba ndwala oh, bambi toddamu kulwala wekwate Habat Sauda osobole okutuukiriza empagi ey'okunamba siraamu mpagi z'abasiraamu muzimanyi esooka kutoola shahada ey'okubiri ey'okubiri egamba etya ey'okubiri kusala mirundi etaano prayers okuswala ttaano ino zituukiriza ey'okusatu kutoola zaka ziri mu mebedula bolangata wano ziri mulongo cha memory chuvula banzi sikayo busisi nenziza mu working memory esoka kutola shahada eyo kubiri kusala mirundi etano eyo kusatu kutola zaka yamba banno eyo kuna kusiba kusiba fasting eyo kutano genda ko Makka nofuka haji oba hajati zeze tano nakati botasiba impera tujafuna baraka atena fa abakristayo kusiba kutugatteryo omutonzi era ngabolaba mukama wa Yesu yasiba nabisa yasiba ababaka bakatonda bonna basiba nolwekyo nayo kusiba si kwangu nolwekyo gwali nolubuto simanyanze sijja mbisibayo sijja kutukiriza mpera obangenda mu purigatori obangenda mu geyena oba muliyo gutazikira kangendemo we kwa Habat Sauda nolwekyo tovao tukomao mu kitundu ekyokubiri nga tuyiga ebirala Habat Sauda byayambako naddala abagwa ensimbu ensimbu efuuse ensimbu okwesika kufuuse okwesika mu nsi eno tovaawo tukomawo kaneweemu